kufuna ekitundu esobola okuliisa essomero ddamba kati omuntu waba asobola okwonoona n'akola bw'ati kitegeeza afiiriddwa abantu aba ennimiro efuyiddwa ya mulongo wa Swatomu omutuuze ku kyalo Bibbo era ng'abakulembeze n'abatuuze balambudde ne basoberwa era ennaku eri mu kitundu kino yenkanankana n'omuntu eyakutte ebbanga bakwatiddwa mbutooke buno obuli kujja eddagala mwali ne bino biyinza okufa. Omulongo waswa mu kwogerako ne bannamawulire annyonnyodde nga w'ataategeererawo nti ennimiro ye yafuuyiddwa wabula bwe yalabye ebijanjaalo nga biwotose kw'ossa n'ebitooke n'alowooza nti kirwadde era nga kino kyamuwalirizza okuddukira ku ggombolola okutegeeza ku mulimisa eyazze ng'ono ye yakamutemye nga lino bwe liri eddagala erikaza omuddo. Ennaku z'omwezi nga kumi nayitako mu nnimiro yange eno naye ndaba ebirime byange nga tebyeyagala kumi na lumu ne nkomawo ngenda otutuuka nga emmere yange eno nga bw'ogiraba eyonooneddwa omuntu gwe ssanaba kutegeera baagifuuyira eddagala. Mu ngeri y'emu ono alaze okutya olwa pulaani ze okugwa obutaka kubanga abadde agenda okusasulirako omwana we okugenda ku yunivasite. Mbadde n'omutabani wange nga agenda ku yunivasite era nga nsuubira okugenda omuwandiisa ku ssomero naye twatuusemu mwe tugenda okuggya ssente nga naye akaaba maziga ng'emmere yonna eyonooneddwa mwe tugenda okuggya akasente akamwongerayo kugenda okusoma era kati essaawa ya leero simanyi kyakukola. Bo abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino Kaleeba John bavumiridde ekikolwa ekyakoleddwa ku mutuuze munnaabwe kubanga kyakukanga n'abalala abandyagadde okusenga ku kyalo kino. Ekyawula ekijanjaalo ekirwadde ekirwadde kibeera yellowish naye ate ekijanjaalo ekifuuyire kikala bukazi. Naye ng'ate tuvumirira ekikolwa kino kubanga kigenda tugoberera abasenze abapya buli anaawulira ensonga eno ng'etambula nti Bibbo nti Bibbo erimu emitima egyekko oba emitima egitaagaliza n'egiremesa. Kati abamu ku bano baagala gavumenti eveeyo edduukirire omulimi ono kubanga yafiiriziddwa bya nsusso. Ako yenna alaba ekintu kino bw'oba otunuulira ebitooke bino n'ebijanjalo bino ekwatireko ku musajja ono nannyini nnimiro eno kubanga ye akola awa abantu emirimu ate n'awa abantu emmere waba afiiriziddwa bw'ati kyetaaga gavumenti emuyambeko ekyetaagisiza yalo kubanga tosobola kukola yika nnamba ku muntu abonyebonye ebbanga yiya neyo abeewo gw'ogezeeko okumutulugunya okutuuka ku lwekyo gw'obeera ggwe onoovaayo ddi. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.